Bino obadde obimanyi? Olwaleero mu Kigalaba Dream TV naddala ava mu bitundu by'Ekigezi omuli Kabale, Kisola wamu ne Kannungutere era bubye watali kusagaasagana. Tukutuuseeko akanyomero kaffe olwaleero akasembuliziddwa ku kutondebwawo awamu n'obuvo bw'abantu abawangaalira mu bitundu by'Ekigezi bw'oyinza okuyita Abakiga. Abakiga kigambibwa nti baasibuka mu bitundu by'e Rwanda ng'era batera okuyimba muzimu ku nnyimba zaabwe ez'obuwangwa mu kayimba akagamba nti Abakiga tulina tukaluga Rwanda, Omubiyumba ne Ruhenjeri, nga bino byonna bibuga ebisangibwa mu ggwanga lino erya Rwanda. Abakiga kigambibwa nti baasibuka mu musajja eyayitibwanga Kashiga, gw'oyinza okuyita Kakiga yali mutabani wa Mbogo omukulembeze ow'enno n'eyasooka okufuga ku ggwanga lino erya Rwanda, eyavanga mu kitundu ky'oyinza okuyita Sseeti wakati mu ggwanga lino erya Bumbogo. Wabula oyinza okuba nga watandise dda okwebuuza ebintu bino engeri gye bigatta, naddala nga mu byafaayo eggwanga lya Rwanda limanyiddwa nnyo ku bika by'abantu basatu okuli Abatwa, Abahutu awamu n'Abatuusi. Kyokka bw'oba ozzeeyo mu byafaayo n'otunuulira eggwanga lino emabega gye lyaviira ddala, mu kusooka okubagibwawo lyalingamu ebitundu by'oyinza okuyita States oba amasaza bisatu byokka okwali Buliza, Lukoma wamu ne Bumbogo, bino byonna nga bisangibwa mu masekkati g'eggwanga lino okulira n'ekibuga Kigali, era nga wano Mbogo w'e Bumbogo yavanga mu kika ky'abantu abaayitibwanga Abungula. Mu byafaayo ku mawanga gonna asatu okuli ery'Abatwa, Abahutu awamu n'Abatuusi okutali nti lino lyasibukamu, era nga yafuga Rwanda akaseera kaali kawererako ddala, wabula nga luvannyuma yalumbibwa mukwano gwe Kirima ow'ekika ky'Abanyiginya ekikwataganira ddala obulungi ennyo n'Abatuusi, kyokka nga yadde ono yali amaze okumusuuza entebe, yasigala takkiriziddwa nga kabaka eri abantu olwa mutabani wa Mbogo Kashiga oba Kakiga eyadduka n'eŋŋoma ey'obwami, era nga Kirima ekitiibwa ky'ow'omwami kyamusubira, wabula nga n'olutuukidde olwaleero waliwo ebintu bingi ebikwataganya abantu bano okuva mu bitundu by'Ekigezi leka gye bagambibwa okuba nti bava mu ggwanga erya Rwanda, okugeza ng'omukulembeze mu Bakiga amanyiddwa ennyo ng'Omukama oba Mukama eyeefaananyirizako omwami nga bwe kimanyiddwa munda mu ggwanga erya Rwanda.